webalo kujagazisa omuntu omulala, webalo kubeera ku mukama akuwa omukisa. Webali kutambula nange omusumba Sebaggala Ivan Samuel. Era tuba mu program akano obufumbo buli sawa nnya paka nnya kitundu ne sawa bbiri paka shatu, programu eneddibwamu akawungeezi. Njagala okwebaza Katonda kubanga kuleshewo ng'oli mulamu. Era mwebaza nnyo nnyini ddala kubanga waniridde obulamu bwo nate. Manyi waliwo biyinza okubanga libitambudde bulungi. Wayinza okubanga waliwo ebisobye. Wayinza okubanga waliwo ebitatambudde nga bwe kyetaagisa. N'ekyo njagala nkutegeeze, muganda wange ne mwannyinaze, nti Mukama kakuwadde omukisa okubanga okyali mulamu. Kkiriza obeere mulamu nate. Kkiriza wabeewo ebikyuka. Kkiriza wabeewo ebyo ebitabaddeewo. Tokkiriza nga kutandika lunaku. N'osigala ku levo yemu gye wabaddeko ng'olutandika wali. Ekyo si kituufu. Olunaku kkiriza nga n'olutandika ng'olina w'osembula okuva ate ng'olina ne w'olwana okutuuka. Olw'ekyo nsaba Mukama akumpeere nnyo omukisa ogw'amaanyi ng'oyongera okulowooza ku bigambo ebyo ng'ate oyongera okwewaayo okukula n'okusenvula mu bulamu bwo obwa bulijjo. Ffe tuli ku makana bufumbo y'ensonga gye twogerako n'olwaleero. Era tusaba ekisa kya Katonda wamu n'okwagala kwe kyeyongera okutubeera nga tuyiga. N'olwaleero tugenda kweyongera ebyokuyiga ebizimba amaka gaffe. Mukama akuwa omukisa ng'ogobeera. Katusabe. Kitaffe tukwebaza olw'omukisa gw'otuwadde bwe otuleseewo nga tuli balamu. Tukwebaza olw'ebyokulya n'ebyokunywa n'ebyokwambala. Tukwebaza kubanga owaniridde n'olabirira obulamu bwaffe, erinnya ly'ettukuvu lyebazibwe. Ekisa awamu n'okwagala kabitubeere. Bitambule naffe okuva leero okutuusa emirembe gyonna. Tuyigirize ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Tulwana ku makaago. Okulaba nti gazimbibwa ku musingi ogugenda okugawanguza. Ekimu ku kintu Katonda kyasinga okwagala kwe kulaba amaka amasanyufu era agalina emirembe. Ate si Katonda yekka, naye naawe amaka gafaananako bwe gati ogaagala era ogeetaaga. Ekyamazima kiri nti amaka amasanyufu agalimu emirembe n'essanyu bwe buwanguzi bwo. Kikiva kibeera ekikulu era eky'omuwendo okuba nagwo mu mbeera efaanana bw'etyo. Kyetutandikangako maka nga tugatandise lwa kujjuliriza bifo bye twetaaga. Kyetutandikangako maka nga tugatandise kutuukiriza ffe bye tulowooza. Ate twandigatandise era kubonaabona. Kubanga buli muntu awasa era n'afumbirwa ng'asuubira essanyu. Asuubira emirembe. Asuubira ebiseera eby'omu maaso. Asuubira nti afunye omuntu amwagala. Kyengezaako okutegeeza muganda wange ne mwannyinaze kye kino. Nti buli omuntu lw'abeera ng'ayina essuubi erifaananako bwe liryo. Essuubi erisinga okubeera ery'amaanyi ery'ekkulu. Essuubi eritulwanira entalo awamu n'okutuwanguza. Essuubi olyo olina okunyweza mu bulamu bwo. Kakati essuubi eryo okuwangula mu bulamu bwo, okuwangula mu maka go, okuwangula mu mirimu gyo, okuwangula mu by'okola n'ebirala byonna by'oyinza okulowooza. Njagala nkutegeeze muganda wange ne mwannyinaze, kiyina kwe kiva era kiyina kwe kitandikira. Kitandikira mu maka agalimu essanyu. Kitandikira mu maka agalimu emirembe. Kitandikira mu maka agakyusiddwa. Kitandikira mu maka agazimbiddwa ne gabeera ga muwendo era nga ga mugaso. Awo byonna we bitandikira. Awo we wali omusingi ogwo kwe tuteekwa okuzimbira byonna bye twetaaga okumanya wamu n'okutegeera. Ekyo muganda wange ne mwannyinaze awulira ebigambo bino era abigoberera, tegeera ekyo nti Katonda ayagala amaka ag'emirembe. Yesu, nga lwaki tuyiga ebigambo bino? Yesu, nga lwaki tubiremerako tubiddiŋŋana buli kiseera? Osobola okubeera ng'obeera mu maka agazimbiddwa era agawangula. Njagala okutegeeza ebigambo bino. Njituze tuyiga.
kungeri katonda jia gerika muamaka. Nemi sinji kwe ya gazi imbida. Ila chitukole dedara vuru unji nyo, okubanga tuuli debi gambo, ebi omu wendo, ebi obu gaga, ebi fana kubo ibitio. Echimu kuchenja gala nkutegeze, atenga chikakafu. Sugenda kwe yungiloni ibi gambe bidalo kutandi kanuru waliru. Tugenda kutunulire mitendera. Okwagala kw'abantu. Jekuteko okuyitamu. Okwagala kulina okukula. Bible kyeveyo gedde mu lunyiru nolengedde okusoma olwaliro mu kyokuyiga ky'olwaliro mu kitabo ky'Abaluumi. Bw'osoma essuula ey'ekkumi. Waliwo ebigambo by'endowooza nti wandibibusizza maaso. Kambi kule mu kitabo ky'Abaluumi mu nsonyweko. Baluumi essuula 12 onyoro 9. Okwagala kubeerenga kwa mazima mukyawenga obubi mwegatenga n'obulungi. Okwagala kulina okukula. Okwagala kulina okusenvula. Okwagala kulina okugenda mu maaso. Tulina okuva ku ddaala erimu kutuuke ku ddaala eddala. Kulina okuzimbibwa ku linnya amadaala. Bavubuka bangi abali abeetegereza programu eno. Bagenda ne bayingira amaka n'okwagala okukukyamuukirira. Waliwo okwagala okukupya okuzimbibwa mu bulamu bw'omuntu. Omuvubuka wa miaka 18, 22, 23, 22, alina okwagala okukuzimbibwa mu ye kukyali kupya. Tayagalangako bituufu naye tayagalwangako bituufu. Kaakati n'alyoka awulira obulamu bwe nga bukyamuse. N'abalala bonna n'abali myaka egikuze. Okwagala okukupya kulina engeri gy'okutandikamu omukwano n'enkolagana. Nekutandika relationships zino zitubeera mu buli lunaku. Tuzitandika n'okwagala okukupya. Okwagala okukokulira ntoyagala kuva wali munno. Kwagala okukokulira ng'oyagala buli kiseera abeerenga a communicatinga naawe mu ngeri zonna ezisoboka. Okwagala okukubeera nga bwe bakagwoloota. Kwagala okukubeera nga buli w'ofumiitiriza ofumiitiriza ye nga bw'abaawo ne bw'otalya mmere kifaanana. Ali okwagala ekika ekyo. Kwagala ekika ekyo kulungi. Kubanga kuyamba okutandika amaka. Ngabola ebizungizi biva kuba mu bbanga. Birina yingini wansi wano. Ebiwa amaanyi agabisitula okuva ku beesi we biri. Era n'ebikuba n'amaanyi mangi n'ebisindika mu bbanga. Naye amaanyi ago agakuba ekizungiriza ekyo ne kyambuka ne kigenda mu bbanga sigegoka ageetaagisa ekizungiriza ekyo ogenda okwebongera mu bbanga. Liyensheno. Ekizungirizi kino bakisibako yingini endala. Nti ate bamala okukikuba nekyambuka mu bbanga ate zirina enjala ezikoleera. Kati ate ezo nazo ne zikyongerayo ne kisala naye kituuka mu space ate ne bateekako endala. Kakati kye ŋŋamba kiki? Waliwo abantu aba projecting okwagala kwabwe ne kutandika. Naye nga tekuyina yingini endala. Zigenda kwekuma mu muliro kukuma kizungirizi ky'amaka nga kitambula. Ekivaamu okimanyi? Newankubadde ekizungirizi nga kisimbudde n'amaanyi n'ebbugumu lingi n'obusobozi bungi. Newe kituuka mu bbanga nga tekirina maanyi gakyongerayo. Kimaliriza kyabiseemu nga kikoze akabenje. Okimanyi nti waliwo amaka mangi agakoze akabenje. Olw'okuba nti okwagala kwabwe kwagenda tekukula. Bali kukwagala okusooka. Bali ku mutendero ogusooka ogw'okwagala. Okwagala okwo. Gye tuyita stage esooka. Ey'okwagala. Gye tuyita passion oba intimate stage. Eyo gye njogeddeko. Ne mbagamba nti stage ey'okwagala. Yeeyo. Ey'okwagala okulimu akatinko n'okukyamuukirira n'olugezigezi. N'ekyejo. Yogera ku bigambo byonna by'oyinza okunnyonnyola. Okwagala okwo okubeerawo eri abantu. Awe bateekerateekera okufumbiriganwa naye nga baakafumbiriganwa baakeefuna ebintu byonna nga byakatandika. Ono omukyala yayimba oluyimba. Yayimba oluyimba n'agamba nti omukwano ogunyuma bwe guba gutandika. Tinaye bwe gukula. Kikyengezaako okugamba nti mu kutandika wano ku stage 1
passionate stage. Okwagala kuchirunji nyo kubereka awo. Kubange entono kezezo. Entu nusezo. Zezi amba. Ama koku tandika. Chirunji nyo gata andikira awo. Buliomunga ta inza kweba kangu mdadata nebaka. Nebe sibula. Oba ku WhatsApp. Oba wawo inajewa yogeri. Oba ku simu. Nebe sibula mirundi kumi na mukaga. Ngate webaka. Ah, nange sebaka. Aka nena gwe soko kwebaka. Ebi nabebi unji. Passion stage yo nunji teji na mutawana. E inengeri jeyamba kwaga roku tandika. E inengeri jeyamba makoku tandika. E inengeri jetu kumamo murilo wanonga tandike chizungi dizichamaka. Nichisimbula na manji manji. Nicholekero wengula. Oku kwaga roku. Passionate stage yo wetaba hao. A relationship does not begin. A love relationship cannot start without this stage. Era buli muntu yenna yali aje experience nzeko n'abali n'amaka agafa n'abaka diwe daga tibacha amanyira bigenda maso bali bafunye uko experience eyo muwala nga yeshunga ndabadiyo mulenzi no mulenzi yeshunga ndabadiyo muwala nite kitegeza nto mukwano kugenda koma awo tola bantu wano mukutandika message obato ndabana kujimalayo nga ne muno yatandise doko tayipinga reply akagamba ko wali ukategeddako ii uchanyiga wali Ninga na ya njiga wanita manjina biogenda kuogeda. Ninga habitibiriza. Omanyite chisela chiso bolo kutuka. Nota ipinga message musamu. Ne wakubulu tikinga. Hei, chengamba. Tuwanishimu. Ngatona na juku banga na ya roza. Omukua nongo guba murungi. Hei. Nukbira mune simu nga immediate. Lopado kuteka teko juku banga na ya teka teka kukuba. That stage is good. Nesi ngechi zungirizi. Techiwe wa yingi ni indala. Ejisela chisoboro kutuka. Nchidamu. Ejisela chisoboro kutuka. Nokuba eshimu kumi. Ngateba kukuata. Neba kukubira ankeira. Ntibane eshimu zona zidabia wabado ngamba chi. Ndozo chitege deche ngamba. Katisteje yo nunji. Eyo mukwano. Irabuli yomu ya ndiji yingi demu. Kubange yamba okube kizungirizi ky'omukwano ne kigenda maso. Kakati, okumukusoomoozebwa, okusinga okubeera okunene, era okusinga okubeera challenging, era okusinga okubeera okuzibu, era okusinga okuzitowa, be bantu okusigala awo. Ne balowooza nti ogw'omukwano ogwakatinko gugenda kubeerawo ebbanga lyonna. Njagala okujjukiza abavubuka. Abaka ingira mulavu ya miezi ebiri ya wiki emu. Wali ya watu wabade mulavu relationship for 25 years. Jagolo kujuki za gugwe. Alimu mkwano ugone. Tuyagala nagenda kusoma. Kubanga wangu mvubu kata ya somye. Kakati nawe tuja kusoma. Aku ingiri dene mu future. Wali ya watu wabade mulavu relationship for 10 years. Mkwano tulowo zanti kubuko mao. Toroza nti byonna biggweereddaawo. Toroza nti kweyolevu kwe bikoma. Eyetandise butandisi kintu. Nesigwe kugenda kikuuma ebbanga lyonna. Okwagala tekugenda kukuumibwa ebyo byokka passionate stage temala. Okukuuma amakanga gatambula ebbanga lyonna lye ganaabeerawo. Kubanga mu buli myaka gye muweza mu maka n'obukulu bwammwe bwennyini mu myaka. Zifuka determinant factors. Eyo kwagala kwa mekuina kufana na kutia. Okwagala kusigala kwe kumu. Neye kulina okola chituita evolving. Kulina okujanga kuchuka. Nga kufuke chintuwe chilala. Echina hapa kwa nilida. Mchisere cho. Abantu wa mazema ka. Emyaka kumi netano. Echikacho omukwano chebeta aga chilala. Okuva kwecha ba wike mchebeta aga. Gwataba wiki emu. Uluzane nyumba yu basura. Ebera nsonga. Aweza noko gamba mu. Na matofayo. Nebe tunasura kumukeka. Zeka sitangu wagale. Ebyo byo gero chari mu wiki emu. Ngo chari mu wiki emu ya ravu. O chari mu miezi ebidi eja ravu. Nebe tuwa tufina chetulia. Kama natula vidida. Chaka tifemu zezeze chikulu kastoba anga huli. Era byonna mukama jakutua. Kati byonna byonna. Omukwano ogutandika mu passionate stage yeyo mulungi.
Era mukwano ogwo kiba kirungi n'olayirira namu mu bulungi ne mbubi mu bwavu ne mbugagga mu bulwadde n'ebyogera tobitegeera abamu mulayira n'okulwala temulwalanga naku n'ekyomulayira kyennyini okujjako okuba nti omegeredde mukolo omugole ayimiridde mu maaso go nga toyina kwegamanga tokyayina nakasiba nyenga byosoma ku mpapula tomanyidde ddala nakukka wansi yadde obugulumivu yadde obugazi bwabyo kati mu passionate stage kirungi tulayirira omwo teri kintu kizibu nga kuzza birayiro ebyo ng'abantu bamaze emyaka abiri mu bufumbo ng'obasabye kubeera genuine ne bagamba njagala mbeere ba mazima muddemu ebirayiro bino mubyogere buli omu eri munne after 20 years naye oyina eddembe okubisazaamu batononye abandirayidde. What am I teaching today? Okwagala kuteekwa okukyuka mu mbeera. Okwagala tekuli static. Kulina okukyusa mu ngeri gye kufaananamu. Kulina okukyusa mu ngeri gye kukola ebintu. Ku buli mutendera gw'amaka n'emyaka gye mba mutuusemu mu abafumbo. Waliwo engeri okwagala kwammwe gye kulina okubeera expressed. Buli omu eri omulala. Waliwo level ey'okwagala nga kulabikira mu nkoko, nga kulabikira mu chipsi, nga kulabikira mu chikeni, nga kulabikira mu kugenda ku shoppingako mwenna, nga okwagala we mukulabira passionate stage which is okay. Nenjagala okutegeeza abavubuka mwenna namwe ba defining ekigambo okwagala. Eyo li ku stage 1 of love. Ekigambo okwagala kigenda kutandika okubanja ebirala n'amakulu gaakwo gongera okubeerera ddala nga gannyonnyolwa bulungi. Gy'ensonga lwaki oluvannyuma lw'emyaka 3 abantu batandika okunoba noga ne bannange abantu bano nga baatinka wano muntu nga yapositinga munne abantu nga baatambula abooluganda nga bajjanga bonna mu mmotoka bannange n'okutuula banenga batuula wamu banenga ne munnaamulinda paka ne bwezibasaawa mmeka bannange kaakati ate ebibuuzo ebyo biraba biva mu kwagala okuta evolving kwagala okutakyuka abantu abalowooza nti okwagala kugenda kusigala ku stage 1 basigalaho abatamanyiti ebbanga lijje bakoma okulimala mu bufumbo beetaaga yingini endala nga boolaba ekizungirizi yingini ekikuba ne kigenda naye ne bateekako endala ne kisobola okusigala nga kitambula kakati kyeva nkusaba ongoberere wantu genda kumalawo ekiseera kiwanvu nawo ne bagamba mupurogulaamu eyo tulina obudde bwonna obutumala okuyiga ebigambo bino kakati okwagala kukwakoma ku levu ki okwagala okwakoma ku musingi ki ate naye wennyini ali mu kwagala oteeka okufuna amaaso agasobola okumanya kati okwagala kulina okukyuka nga bwe njja okubannyonnyola levels mwe kuyita ewalwa ekituuka nga kipusi ekikin tekikya defining love ekyo nkitegeeza abavubuka abali ku university abalaba ebigambo byo nammwe abawala mwenna n'abeeteekateeka okufumbirwa abayehe musajja teyangulidde enkoko kefe javaazi akati banaye tanjagala birthday yange yatuuse kaakati n'atangulira gundi iPhone 13 Pro Max kaakati nze bannange era omusajja takyanjagala nze musajja angulira essimu nze banaye nzaba yanjagala gwe tabuka naye nze nkubuulira kikyengezaako kugamba ebigambo by'okwagala tonna bitegeera bulungi okyalina bingi ebyokutegeera kati tambula nange mu pulogulaamu eno otegeere nti okwagala kulina emitendera waliwo levo y'okwagalanga neebakugulira essimu esinga okuba most current kikyayinza kudifayininga kigambo love gy'oli kale byetaaga okubimanya bongo wetaaga okugaziwa ku kino mulekerawo okubeera ne chike love kwagala okuli chike
kuliyabu kakati za mulekera okubera ne chike love mubere no kwagala okutufu mubere no kwagala okutuwanguza mbere no kwagala okuchushembera mbere no kwagala okutushembeza ne tubera babiri wamu chamo kama bo kama abanyweze chamo kama abazimbe kwagala kwa mwe kukule kufukira dale chintu echo muwendo kufukira dale chintu echi naba yamba kufukira dale chintu echi naba wanguza manyiti mukama wali era afayo era manyita ajja kubazimba abanyweze abawo kwagala okutufu tuyongera okutambula nange osobola okulaba ebigambo bino nebirala byenayigiriza akedda ku YouTube channel yange ya Pastor Sebagala Ivan Samuel atoso bigobela live ku YouTube channel ya Hope Channel Uganda. So samu kama akuwa mkisa, samu kama akuwa nilile, samu kama akuwa subiri yako nywezi. Echenko meero, akuwa buwanguzi wali wako meza uwa wakabakabwe. Katusabe. Kitafe tuko weba za kubango tuwado ulamu. Weba lukutuko mano kutula bilira. Echisacho noko agala wabu ne mirembe kachitubeli. Chituwani ile mbiyo na tusoburo kuwangula. Ama kaga foga uwa mkisa, tuzimemo kuagala ukuwa buwanguzi kubwa Yesu Kristo mkama wafe kutusabie. Amina. Sawa mukama kumpere nyumukisha.